we had to hurry back to Kampala because through Rebecca Namatovu, a member of the royal family and a friend of William's, we had an invitation to the Ssebataka's Canoe Regatta on Lake Victoria at Munyonyo. Rebecca wore a beautiful blue silk basuti. Vice-President Samson Kisekka, 83 years old. The person arriving is Abu Mayanja, third deputy prime minister. Notoriously, ladies. A great survivor, I think, from yes. The early days. Yes. The Ssebataka, Ronald Mutebi, was at Cambridge at Magdalen College in the 70s. Thank you.
Vice-President Samson Kisekka, Ssebataka, na ye, teyamutumira mwana, yaliyo nyoka. Na ye, tumeme tebaji wangu na Ssebataka. Lunako wa Ssebo, amboru kakwe, beba wangu na embuzi tumeme, nga beba tiza Baganda bonna, okulongosa. So no one saw the side of the one that came up around for the store. When you go and take a side of the side. Amadinda, Munyonyo.
wabula simanyisa abasajja babi nagenda bwe kyakubanga nyumba yakatandika ate nga n'amaato saabasajja gaagano gaagano naye kanteekeko kazindaalo kano katono owulireko ku mabinda gano bwe Thank you.
kuba yayagala nnyo omuzannyo ogwo ate yayagala nnyo amazzi n'ayagala akolewako ennyanja gye yali ayagala agisimire ddala etuuke wano asobole nga okuva mu lubiri akkirirewale atukoledde kino. Kakati ku lukiiko olwa Ssaabasajja olwategeka olukiiko olwalondebwa okutegeka okulongoosa ennyanja eyo olukiiko olwo lwakulirwa ow'ekitiibwa na bano basanyufu sebo kwaliko ow'ekitiibwa Thank you.
He's getting onto the boat now. He's under. Out of the 52 clans, the winners are the Mmamba, the Lungfish clan.